Eno ye program Wariyo Katonda ngekuwerezebwa omusumba kya yuna wiliba force chikopola kya Yesu ewagidwa ebeneza mireko center gabubu gayaza kasangati wamu ne City Beats Studio nasana ganda ate subscribing ajukira anti program ya fene itibwa Wariyo Katonda tuli ku YouTube channel eitibwa kya yuna wiliba force ya sponsoring webeneza mirako center mchibuga kye kabubu ate mpozi ne City Beats studio ekola audio ne video zenyimba sangi gwe ganda mchibuga kye nansana sebo aha kati mubaza ne manyo obuddewe kati olwasoka ngero omuntu alumbi kati kampuito kwa ne mumanya ya madeskadi zine bambu zaba wali max ezeno wansi kubigere naita wana mwita mwrokole naina imirida nensembera wali bwe natuka yu tumuga masoko yukule sikati yu labi na rozo ba ekwe kwe yeza mwichi wakisa tulabati na mwaka madenga mwoy nana amaguru lebe mwoni amaguru kwa gari nyanage ni minyole jukuba nankasa nankasa kia rukuma kanakasa nenta andiko kujerega mpulida so yuki ya kwenye gala katika cheno nya njaka nata andiko funo kusumbu kusumbu wali Nggak betul ada yang jawab dek wali. Yes. Ini lagi nanti fumo wici. Orang tua, orang tua yang ingin kita. Siapa itu maga? Maga. Nari nunggu nemi sanggup yang mana? Ebi kumi bima kam? Bisat. Bisat. Nggak jadi nanti yang diwan. Jiri nawa noru jual wabuli dawa bulan bui. Yes ok. Kita menyong kira nanti muli dawa di. Menyong kira aku jadi kan aku fumo. Siapa ngambang? Kamu aku sasi. Ira ya sara yang. Mukama akulokole azin kulaba ku mvumo kapwa ngori mu kanisa ekyo kye ayogera musomo na mabasaba ninga nga gobali bakutogu yondo obo guyinja ne bamputula amanyi na kulinga ganzi kwa emisamba gano gya jaso ko kunzuru kwa kujoka joka joka ne sigala nga ninga nga kati alina kantoroze kati ngendo kudamu ko bwe jo kutegera ngo mwala simula ba atenga nange oluntu de muchi mutaka nne akumanga nga bayichi Nesi bifaa kwenye. Puli da so. Nenenda, nenkola lumbola nengamba. Ndoza ulina rwawo nyanga nkola ki? Nga nyumya naye. Kati ku mulundi guno. Bwe nemugerera nga agenda ku mulimu nemuyimiriza. Bwe namuyimiriza, nokole nayimirira. Bwe yatuka, bwe natuka wogo. Nemukuba omugongo. Nindoza neye, kwa kama nena atunga kiti kyendiko. Mpozi nsumula zipu y'empale. Nkojoba mu ngalo, nfuka mu ngalo. Njoka ngomo yera mu face omusuru mpolira kati ti yaso akutegira kichichi ngali nkoze cyabagira bati okubunya ne ndio kanneses ne mukama eh murakole obo medwa katanga kachari kajupu nkongere na nuli abati na muraba ngaina kachari nganga akoze cha sungu wala na kino labange misamba kuno jimpisa jigende jikoleji jimwingire Siapa gamba mufuka kwe mukama kusasi le era yesara yange mukama akulokole era nkulabeko mukanisa oyi misambo angenjogera yo rwali ngo negitema negenzi rukako nsigara uwe bwe bito bwe byamba bana sharinga video toga yara sharinga video ata subscribing aha kwali yo kwali yo nakuba ni mulokole nensi tukiria dala bito ali tukoleri Nebe wani kwebe naba wani ndi setani takuyinza takusobola kasobo na Kristo Yesu wabula gwali no kumala okumugulira wolo kiwa wabula mungu nga Bible bwe yagambye mu mubulizi 18 ndi nawa gulo lukomera omusota guli mu bojjo okoba guli mu Roma erinya lya Mukama lya baziba amina era ekyawandika bakituke kiri mbako nisa kisoke sura 10 olunyiri wa kusatu paka kulwa mukaga Nti ne wankubadde tuli mu mubiri naye ebyokulwanyisa ebyentalo zaffe si bya mubiri naki naye byamaanyi mu Katonda nga tumenya buli mpaka nga tujeemula buli kirowoozo kyonna okukola ki okugondera Kristo mu butuufu ekanakiabanga ebigambo olibi yayogera mukama akusaasire naye nga bye biddusa naye nga kyembuuseemunkawo byonna mbipanganga awo waalinga nasoose nentegekawo k'oluusi empumu y'amayinja Nemigo orusi na joro jambia nga nebo boli munafo muvuka to musobola gwachiri omara kwata mu mugono okola ki kati nga neba ne baba ala bintu bono si musobola kankwata mu jinja okola ki nga chinja gara nga mutake do option nti awo akubeninga atenze nali sobola kubika kubanga olwedde nalina
amajege nali mina nika chinjakala ati awo mu busungu obwala bikisajja kwe bikibya na akwate jinja chovola ba ndi kugamba abatuliriza esem tuyige okuwanya entalo entalo zonna zituyitamu entalo bituna zikwasa Katonda omuyimbi omu yayimba n'agamba nti mukama alwana nakola ki na wangula bituna kwasa Katonda entalo zaffe agenda kutulwanira nafe tugenda kuntiko ate kyentegedde nti kikola nnyo amakulu okuba nti tulwana nga tulwanyisa ebyokulwanyisa biri eby'omwoyo ne tutalwana ntalo zaffe mu mubiri okukwata ejjinja oba okukwata ekiti ekikuba omuntu akuyiridde omusulo gwafusse n'agukuyira mu maaso okukwata ekiti oba ejjinja ekyo kigenda kuwanguza so togenda kuwangula mukwano gwange subscribing ato sharing kati kikulu nnyo nawe tubadde tugamba nti okuyiga okwasa Katonda entalo abeerenga atulwanya bwe tunamukwasa entalo agenda kutulwanira era ebyokulwanyisa ebyaffe byamaanyi nnyo ŋŋamba ffe kati abakkiriza mukama waffe Yesu omuwala kyekyoma kyeyakola ngenda okuddamu nga ŋŋamba ebyo ng'ali ku ttaka ngenda okuddamu amagezi nga simulaba nga nabbuye neŋŋamba kati awo ne wayitawo ebbanga neŋŋamba ono aliko ki kati ebira ne bituuka neŋŋamba onaye omuwala ono era ndowooza ndwa nnyo naye kati kuno kamugere ng'ava ku mulimu addayo kawungeezi nemugera ava kikakanya adda ekikutu naye ayita bugogole waffe nemugera kati bw'atuuka namukama mulokole nina naakalaboko namubuuza kalabo ki omanye edda mukyaliyo buno buveera bwali tebulabikanya nga bw'oba wa munno batulya nnyama twasalanga ndagala oluusi maluyisa nako ku muliro n'omusibira kati nga musibidde ettu nemugamba kalabo naye kakyaggulo nentekako kasimayiro akanene nemugamba naye tokasosotola ng'essaawa y'ekyeggulo tenaba okutuuka naye nga mugizaawo ekyeggulo nga bagabula ng'ososotola kano manye nti ojja kunsisinkana nja kubanga nkutegekeddeyo ate akalungi netwawukana enkeera musisinkana mulokole kyabadde kitya oba kabadde kakapa olwaliyo ninaye akasaba niye nga omanyi kye nali nkoze nagenda mu lulaga lwange luno kuba nalindidde biki nange saatuuzaamu kaweewuufu niye mu luganda kye tuyita akazito nasizama ku lulaga nindyoka nteekamu omuwumbo gulingaaiwanangesharinga vidiyo nemusibire tulya munsaasire nemusibire tulya bikati enkeera musinkana nze ndabaga kati waliwo ebintu ebimu wadde nga tuli balokole naye ebimu singa Katonda atuyamba n'atuggula amaaso gaffe ag'omwoyo baana ba Katonda waliwo ebintu byetukoze ebimu waliwo ensonga zetutute mweruusi ku poliisi naye nga Katonda nga sijja abadde azaagala nga abadde agala ensonga zino tulabe mu mwoyo nga waliwo abantu bazibu bikozesebwa bya sitaani bosi sitaani naye nga bikozesebwa bya sitaani nga mukama abaganyiza bayite gye tuli tusobole okubayamba okusobola okuba nga bamanyani kristo naye ate netumaliriza nga tubatutta ku polisi kati musumba omuntu akusibidde tulya bbi yakuyiriddwa omusulu walingawo lcrc nga kati lwakyoyo nga tomutwala n'okolaki naye omwana ono tebagendayo keyo ye yasigala ng'alwana butala omwoyo bwatyo munange nalyoka nkumulira bwati kati nga mmanyi omuntu yakusibidde bbi era ng'anteeza ebiggo byange manyi kulunaku busajjaku ebiki ebabwa bwagenda okunvuma wabula omanyi kuluno nalyoka asakananga nayanziza akalabo kange wabula mukama okunsaasirira akunkyusiki nsaba nkulabeko mu kkanisa ngolokose naye oyo omukazi yali mulokole oyo omwana yali mulokole sheyali nga vidiyo mukwano gwange munnange saddamu kutegeera ninda okuddamu okutegeera era nga simulaba neŋŋamba i ono nenzayo eribajege neŋŋamba tukoze tutya nga bulya bonna nobwo bwendeeta misamba gyejampanga obukole ogenda okole kino naye nga buli kyenkola batuyitako buyise kati yekyasembayo ne baŋŋamba omanyi kati genda okutegeera wali mu kasaala abamanyi waffe yebukunja bw'oba ovudde buyokwe nojja mawo malongwerugasa kikakanya kati awo katawunaka kikakanya obayita ekitala oserengetera ebugogole kati waliwo omugaba guyita kasaala
kati awalinga kati masai abantu bali ni mazimbi ne kati mubirebyo walinga wechiwuwa bita kati ngazi nenzibazi bayibisagazi no waluwe ne kibira nino ki kati ngamwita wakati kati imisama ne kingamba gendo mulumbe kuluno bwalemma okutugulira obulambo kuyingira nakitengeza kumujja okumuta kati nze okufa kw'omuntu oba okutta omuntu nali nava kudali niliokwata jambi obaka mbosale Na matende kilo gari gina bagamba konga gama yemba kasumbi na chiki. Yes. Katina nema mkwata wako kwa sechifana nchomu. Nenchi kwata nemba kubi yonjogera. Nenchi uza mune nsura kukasumbi. Ilimu kasumbi yomunda. Olinga afa. Olinga afa. Katia chua kufa kumbi. Olimu gani? Yes, sir. Chiringa anga umusebi omuganda. Mkubanga wako wadle toko ukulini. Obaka likanga katika mkotiso mkazi omuganda. Ngejari muruma. Umuteke dewa usigi wewe choto. Omwada matoke nakambe kati awate woka omwango muliyo kulinga bakukola chi bwaka gereza kunze eh? Nti kibanga kuwa chi kompola cha Yesu muwo mpomerwa nyi mere ya muwo eh urugenya ngano musami okumu obusuma nenge kwegamba kati ono muchara bwaka awate bwa ana eliya gamba umami toke ino uwi misaze obabira Yesu ngabu Yesu nze eh gamba okanya kuya mangunyo wali kole chi kati nange we bityo Boriyani, mpozi mkomiye waho. No, ajia omutegere wali mukabira. Bweba ngamba ngende kuku wanukasara. Kitegeza munga wale mwa imesamba gino kuyingira iyo kujuguri yao, kumujao. Nani nengenda. Nalina sari buruma nyo, manungu samba kunga mandia. Kuse nembeera hao. Nema ngamba aliwa kuru wa sara kawani. Nema nye. Nemfuria mandamunzi ntiyo ya jia. Nemfuku tukayo mantese kwa chikabuti. Nalina mune Guni mboko ye mvugu, noruga, nezo, nezitia yuki, boku, mvude mkabila wana, chua, nemo suwa wana. Chua baka, we Yesu!